Ng'akabonero k'okwagazisa abaana okuyiga n'okutegeera obuvo n'obuddo bwabwe, Bannankobazambogo ku ssomero lya Makerere College beetabye ku mukolo gw'okwolesa ennyambala n'enneeyisa zinnansangwa mu buwangwa obw'enjawulo era wano abayizi bavuganyizza mu bintu eby'enjawulo. Wano Omulangira Nyabongo Ssansa wasinzidde n'alabula bannabyanjigiriza ku kabi akali mu kunnyikiza ensoma mu lulimi olugwira olwo ebya wano ne bidibizibwa. Bagenda okujja nga obuwangwa bwabwe bugumidde, kati baagala obuwangwa bwabwe babutwagaze tubeeremu, baleka kati bojja mu nsi yonna mu Afrika twogera luzungu, so bafalaasidde banyweze olulimi balwagale, ennono zaabwe nebakwatako babeere nga babiteeka ku mutima. Tusosowaza ebyaffe ebyabaganda, ebyabanyankole, ebyabasoga, ebyabajoro, ebyabateesa, ebyabakalamoja, naye nga tulemera ku culture zaffe ezaffe. Adrian Lubyayi wamu n'abakulembeze b'abavubuka basibiridde Bannankobazambogo entanda. Manya omutuba mwova, manya essiga mwova, manya akasolya, naye wansi okuviira ddala ku nju ku lunyiriri, nolwekyo ku lujja baba naamanya ebintu bino, tugenda kufuna abavubuka abazikako eriiso era abaagala obwakabaka bwabwe nabo. Batulaze wa gye bava. Tubadde n'Abanyankole, Abakyoli, Abaganda. Tuyinza kukubiza abayizi basobole okujja okwemera ku Nkobazambogo. Mu mbeera y'emu, omusumba w'essaza ly'e Masaka Severus Jumba asiimye omukungu Muyunga Stephen olw'enteekateeka y'okukwasizaako abayizi abatalina nsimbi zibongerayo mu masomo mu by'ensoma ng'ayitira mu kibiina kye ekya Nyunga Foundation, nga bangi bafunye bursary ezijjudde n'ez'ebitundu mu masomero ag'enjawulo okwetooloola eggwanga. Oyamba abaana, oyamba abalina obulemu, oyamba abatalina mwasirizi, abatalina kyakulya, abatamanyi nti balina n'obuzibu ku byobulamu. Kati omutima ogwo gwe tusaba Katonda agongere okuguwunda mummwe Abanyunga Foundation. Hassan Kasagga, BBS Terefayina, Gambuuze.